Bamulekwa b'omugenzi Ssaalongo Manyuriyam ab'e Muyenga Bukase bavudde mu mbeera y'okubagana ng'ente bwe bakutaka kitebe lyabalekera nga mubagamba nti Namwandu olumirirwa mu Bamulekwa balikakanyeko okulitunda so ng'ate ensonga ziri mu kkooti ennakawa. Salongo Manyu ya femi yake ne mapiga ngaleka Namwandu Bamulekwa abwirako nchio kanga mukubana bantu baga mantu Namwandu mayimona simu ya jingi chiwaniko cha koti nibirala nasalo lukuju kujo kwedizo bwinja bwe bintu ebyo mugenze ono mukazi mayinuna yasikala mumaka kati asese ogatunda ewa koti eri mukoti eri nakawa yega nanti notatunda olade tuli mukoti omukazi ebintu byo nabitunze Arabu atuka mukoti ne yegana kulu wange yaleko obulame era nibuwanjuwa nga yakamala okuzikibwa naye omukyala yayita eri emabega n'agenda n'afuna n'agenda awudisa omulamuzi Bamulekwa baga Martin kyabajja mu mbeera nebadda mukoti nekiyokanga nakati asimu yajemire hiri kya koti era ng'agenda mu maaso n'okutunda ettaka lino Bamulekwa basoose okugenda maka agali aga kitaabwe okugoba mu Namwandu n'amukubana bano abantu n'ettaka okulina ery'ekijja kyokka olulusi wano amukubana bano basanze babeteekedda tebatandika okubagana. Ambali yebikone tebisoboke nebigira amayinja nemigo eroko karangamo batonye omusayi yalabi tujja kufira wana waturi bakufirawo oba atuko musayi gumugwemu afirira wabo yo enyumba balisi bajononye nebajja na majambi ya nemigo bagala kumenya nyatu bagamba lwachi mumenyenjo atenga bo basajja bakulu na zeyi apa wadde bintu byabwe ne bakolaji ne batunda oluva yabagenze kulimu kutaka eri atundibwa ne bali lisibidwa kuna bikonone sing eradio bikula yo ngano polisi okuvikala galanga kulimidwa mu OCGF Buyungo we basangire ne bawoya woya ngira wasese kugira muza takalino yagale bikonda jachi matwale Petu ready for anything to happen. Never in a gumi kiriza court. Amabali wagala disugana tugalina. Kuyimiriza mchalo no kutunda vintu. Tukwe chenja gala. Tuteke bisi wansi. Petu nye bisi. Minamu senge. Petu nye bisi. Petu kutu za ten. Petu kula kutule wana. Mwe chiba china yetu ya kisa kutula. Tutule. Batekeze ntikale chijali ya tundi wa. E chintu chicha mwere chiminya mateka. Yata wa feunu. Manoko neba sengava. Kwa nema tata wa Omukyala bamuyimiriza, abepolisi bamuyimiriza abakya, ya agenda kutunda. Bano balagiddwa okulinnya kabangali ya poliisi, ne batwalibwa e Kawalagala era nga bonna bakunganye, nga ne Namwandu anyonyole ku nsonga zino. Bajja, ne babba eddaame n'ebyapa. Bwe mubagamba, okulira, nze nesirika, nange bwe nagenda eddaame ne tuliwakanya situkuli, tekuliko na witness. Police era budde enjuyi zombi nebo amagezi okudda mu kkooti ebasalirewo kolaki mulireke nga buli kolaki nga bweriri okutuusa omulamuzi lwalikolaki lwalisalawo senfuma Josephine Innocent yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV1.